Maziga na biwoobe, Evelyn Lagu bambi amaze n'afa, Mukama Katonda bw'atyo amuyise mu kiro ky'olunaku olwaleero. Bannange mugamba mutya? Mwasuze mutya eyo? Bannaye ffe tewali kusula bulungi kwamu kuba munnange amawulire gatutuuseeko awo obudde nga busaasaana nti munnange Evelyn Lagu Mukama ate amuyise. Bannange katwongere okusabira omwoyo gw'omugenzi, Omukama amulamuze ekisa era amusonyiwe byonna ebyamusobako. Bannange omukyala ng'alwanye n'olumbe, bannange omukyala ng'atobye n'olumbe ono. Kale munnange nno twongera okusaasira mikwano gye, famire ye, abaana be bambi. Mukama Katonda naye nga Mukama y'awa ate era y'aggyawo. Tumanyi bulungi nnyo Evelyn Lagu bambi abadde yazzeemu okutegeka ekivvulu kye era nga kibadde kigenda kubeerawo ennaku z'omwezi nga 10 awo ku Papa's Spot era nga munnange abadde yakitaddemu omukono abadde Papa Mesach Ssemakula naye munnange bw'atyo Mukama tamusobozesezza. Tumanyi bulungi nnyo era waliwo we yategekako ekivvulu embeera n'ebeera mbi nnyo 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 ne bakisazaamu. Kati munnange abadde yazzeemu kuba tumanyi bulungi nnyo ono omukyala abadde mukozi abadde mupalappalanya munnange abadde yazzeemu n'ategeka ekivvulu kye omulundi omulala naye munnaye Mukama bw'atyo tamusobozesezza n'amuyita. Naye nga ngenda kuba mbongera updates zonna ebyokuziika, bw'ava mu ddwaliro bamutwala ludda wa kuba jjukira afudde mu kino ekiro bamutwala wa, agenda kusookera ludda wa, byonna byonna ngenda kuba mbikutuusaako wano ku Suvia News Extra. Naye nga bambi twongere okusaba Omukama amulamuze ekisa amusonyiwe byonna ebyamusobako naye nga ye bannange omukyala ono atobye n'olumbe kugamba abadde abadde taasuulewo taasiibewo taasuulewo taasiibewo naye munnange ebintu bino byewuunyisa ennaku zino namubaleeterako kawo munnange ng'ate ng'olumbe lulinga ng'olumuwonyeeko nga yenna anyirira oyinza n'okugamba sina mulwadde mu nnaku eziyisaawo ndowooza kati egenda kubeera oba nga wiikisi emu eyise gye tuyiseeko amabega ne mbagamba munnange nno Evelyn Lagu Kati munange enjawulo yo weri naye munange leero kinzijja enviiri ku mutwe ate okufuna amawulire gano nti munange Mukama akoze ki, Mukama amuyise ate tumanyi bulungi nnyo Mukama ye tebamuwakanya olunaku lwo nga lutuuse newokola otya newokola otya luba lwatuuse naye nga era tuddamu okusaba bambi Mukama amusonyiwe byonna ebyamusobako banange abaana be eŋŋanda ze mikwano gye banange byebiri sayidi ezeeyo mawulire si malungi n'akamu. Maziga meereere bambi kitalo nnyo kitalo ddala naye nga ngenda kuba mbatuusaako byonna wano ku Suvia News Extra bannange bye biri mu sayidi ez'emawulire si malungi n'akamu kale.